Yes, Faridah Nakazibwe is a band that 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 is a comment section. We a band that is a comment section. That is a band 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 that is Mwani ba mani nyoko wanga mwa followinga Bajita Faridah Nakazibwe Jimpe kala yike video no Atisika nga omfollowinga Faridah Nakazibwe Mwani Ilango mwano omuwaru nubamita Justin Namele Abuse mchigali chaba tambuzi olifanyi maruwa Mwani mkiniwe Kennedy Okumusaka kawaita kusili de Faridah Nakazibwe Atisigade mwye ka Echigali Bano barwani yako omusajja sibo bano Nakazibwe ani Justin na Mary ebyadala ebiri serious mama hotel lwali yawo ne munange na Mary afunye omukazi afunye omusajja tumuyozoze munange Nakazibwe ya chalo nenga Nakazibwe munange waliwo ebigenda maso ne sheke kigozi waliwo ebigenda maso wakati wa Nakazibwe ko sa ne sheke kigozi erange mikolo balaga ati jijja kuba jigire sawe na kubanga na mere yewu nakoze ki uno yakikoze kati ne Nakazibwe manyi bagamba wali omukati wabula muliro mukolo sheke kigozi oyo ndabanga awali omukati wabula muliro nenga munange Just namele watu wakoze chi, watu wakikoze iranga munange. Tumuyoza uza, omuninki niwe Kennedy, amutadeko akawitaka nkusibi dao. Iranga, jibadisa njiri kusaidije, ilikati Nakazibwe, Yasigadde. Just namele katisazi no yali mkula chi, alimukubanga alumia Faridah Nakazibwe. Nenga Nakazibwe mbagambi, antiseka chikozi munange. Emikoro. Kila gantu wano chikina maso wakati wani wana Nakazibwe akosa nesheke chigozi ilange sawe yuna wajia kuwa kuli niku na wama tika wanage nukula wanga jasi namira akoze lero Nakazibwe na akole encha na akole encha wano kula muiche jiva mwako guja wama wakakunonga gugu wako katulinze tulabe wajibi na guwela bajita Faridah Nakazibwe mwina ambeba za ilamba gambati muliba kabinyo muliba mutawana nyo kubanga mfollowinga update simbana ziba zitambula wano ku Faridah Nakazibwe jimpele kalaike video no batumite kawa ni mguangi vya Amerika kata Saudi Arabia Bahrain kwa sinu mguangi vya Omani mbaga mati muliba ama nyo kubanga mjie followinga nsonga za Justin Namele kusaha numami we Kennedy amutandeka akawaita kankusibiddawo abaana bagamba kati nti Faridah Nakazibwe yasigadde mu kigaali Faridah yakyabulayo Nakazibwe amulese mu kigaali jjukira nga bwe mbagambye nti baalwanirako omusajja ebyadala ebiri serious okumala nakabanga akawerako kale bajita Faridah Nakazibwe Katubwa jebina akuma Nakazibwe na inga hoze mikole jiche Shika chiku zingamu tura Wanga Bruno kia alavika Taina pulani Habana waga mati Nakazibwe sanga ajakula chi Ajakubanga yefuni yali Bruno kia Hili Bruno kia Disajali zibu nyo Dinzo utawa mpulani kuwanga Nakazibwe mchala yewe chitiba na ate Bruno ke Musajja wa kazi wa mguli lengo ya atevichi Kwe gamba Awasinga ba gamba Bruno ke tasani la Nakazibwe Dwa kuba Nakazibwe waba mwesimi denga ya musimi guba ofajo kwa wachi Okwa galo mute gele la Kechebu zibwa Baba yengai amwesi mide. Gwenza atwe okwagalo kumutegeleza mazima dala. Sambu sikwa mbato nyingene kade. Bajita Faridah Nakazibwe. Mwena ambeba za ilamba gama ati. Mwiba ama nyoko wanga mjifuinga. Bagame tiseke chigozi ni Faridah Nakazibwe. Ama uli ganta mbata mblanga. Gala ganta mwena wachigena maso wakati wawe. Ilanga emikoro. Jina kuwa jivawe sawa yona emasaka. Amaudi ganti ambulati ambulanga Nakala ganti emikoro Nijia kuba jibidao Esawa yona emasaka Mwaka guno kwa bili ya bili mwe satu Oba bili ya bili mwe nanga atandika Emikoro ngachita galuwe chigena masu wakati wani Wakati wa Nakazibwe Kosa neshe kachigwezi jukila
abano bona bona baba bayawukana Nakazibwe sekadama yakola ki yamufira bawa yawukana bubi Nakazibwe ne sekadama bayawukana bubi nnyonyo kati ate sheka kigozi kadama yakola ki yamusombera omudagala Musajja yakola ki yagusanga mu nyumba nga gujjudde omu nga gubimbi omu ati bakola ki bagamba nti bano bajja kuba bakola ki bajja kuba abeesaana Fadi yugini subscribe button yugini kare munange tuyozeze Justin Namere okubanga afunye ki afunye omwami Nakazibwe kati yaddako nkiwani Nakazibwe agenda kuba akikola era tujja kumanya tujja kumanya mateeka Justin Namere wuna kati sasa yafunye Nakazibwe nkiwani yakola ki naye yaddako ate Nakazibwe waddembe okukikola n'obutakikasigamba nti akikola nwa Justin Namere ensonga nti akoze eki nti afunye omubeezi nedda Nakazibwe waddembe okwewa time ye nga ye oba bbanga ki naye nga nze tiwa Nakazibwe ajja kuba akola ki ajja kuba amuleeta mateeka isawa ina gwe Justin mbele gwe standi bayi ajja kuba amuleeta mateeka isawa yona bali tava ali yuginu subscribe button yugine kale jimpele ka like sikana ngo jie komide kwa ali yuginu mbele bulunji mwela